Kale bulijjo abantu beebuuza Love Doctor DJ Jacob Omutuuze eyafuuka kansala si kansala kiyamaani ndowooza owebu namwaya abantu jjo beebuuza alina omukyala omukyala we yaani alina gweyagala of course gweyagala ayinza bbula naye olw'ebigambo ebisonokerevu ebimuvaamu olwa olwa kkooti zaabwe ez'omukwano zongera okumulaga nti wanjawulo nnyonnyonnyo myazi gy'abanyumya laavu abo oyinza okulowooza nti bamanyi nnyo omukwano kumba olusi batagumanyi naye abantu bamwagala nnyo olwa puroguramu gyakola eya laavu ekiro naye ebbanga lwe tumaze nga tumulira ku Dembe FM tetumulabako na mukyala okuggyako tubadde nga tulaba ye era nga kimu bibiri ayogera ku mwana we kimu bibiri mwana we yeekuliza omwana we single father tunyonnyolanga mama bwe yanoba nga akyali mtu n'apamana n'omwana n'amukuza paka yamutuusaawo munanga olwe faana ebyafusanisa osaasaana ebibye n'ebyagambibwa okuba nti kati ye mukyala we oba ye girlfriend we omukyala oyo ayowamamina abanene oyo bamuyita Doreen Nasasiro Mukigo oyo omukyala yagambibwa okuba nga muwala w'omu ku baminisita muno mu Kampala ndozalaika muwala wa Nasasira yingini yakyo Nasasira walabika okusinziira bye tubiwulira omukyala n'akola ku KFM alina program gyakola ey'omukwano KFM ne Dembe FM bebamu bonna ba kampuni ya Daily Monitor gye batwala Monte Publications ate bonna bakola bintu bya mukwano omulala akola Love Request Show n'omulala bidya bina bya laavu balabika munnanga omukwano bagaane bagunyonnyolagana okugenda okumaliza ng'ekintu bakikutte bino nno bitandise okusaasaana oluvannyuma lw'ebifaananyi ebirungi ebyabano ebiraga cause moments oba ebiraga intimacy laavu ey'omutawaana eyinza obeerawo gy'otasobola kuba ng'owakanya okitegedde bino byasasanya mu lujjudde then ne message ey'enjawulo Jacob gyatutereddeyo ku post ze za Instagram ng'atugamba nti God already has a solution to a problem that is always stressing you. Of course mukazi yabadde nga mustressing ng'akuza mwana talina mukulizaako. He has angels always watching over. Ndi anamalaika bonna babakulaba. He has favor surrounding you. He's put a blessing on your life that circumstances and people cannot stop. Ebigambo bino byabadde byakutendereza, byabadde byakuwaana ebintu bya ndoza ng'alagezza okulaga Nasasira byamukoledde. Era anategeddeko nti bw'owulira okukyala munnaku ezitali za wala nga Nasasira ayanjudde oba nga bamukyalidde mu maka gaabwe omanya nga bumanya nti DJ Jacob Omutuuze kusayingiya ndaani. Byebyo nno nze wasoma ne lumu olinyakwanga mutugoberera.